yaliko kapitani wa timu yekwa ngebikonde the Bombers Isaac Zebra Senyange afude mchechi kesesoro lwalero oluvanyala abantu batanategerekeka okumukuba amasasi mu makage bwayise Zebra yabadde aguno na gule mu kibine kitukanya musanyu kwebikonde mu gwanga ekya Uganda Boxing Federation. Zebra Senyange yasalibwa mwagolo kumurenda kyanana mu gumunga afide ku myaka 39 ngabadde mpakiruwaga mu kuwa amagezi ag'ekikugu eri timu yekwa nga the Bombers ngera yabadde na nyini club y'ebikonde eya Zebra Boxing Club bwayise abantu abamu tugenda sigala nga tuli mu bank kubaga omuntu abadde awaniridde omuzannyo gw'omuntu abadde ayogera buli omu n'awulira nando omukutwaliza awamu nze mmanyi mbadde simulaba mu buzibu bwonna mando oyo abadde omuntu w'abantu mando oyo adda kuwabula mu nsobi ng'osobeza gye yali kapitaani wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde the Bombers eyakiika misana kya All African Games egy'omulundi ogw'ekkumi egyali mu kibuga mu Porto ekya Mozambique mu mwaka gwa 2011 yamala mu bikonde by'abayigga emyaka 15 ng'azannya ennwana 213 n'angulako ennwana 1095 n'akubwa ennwana 19 olwo mando yali asoma Kololo SS nendaba nga mukubi wa bikonde mulungi nnyo dynamic mu biseera ebyo yali amaanyi nnyo mu bikonde era mando bwentyo n'emukansa n'emuwa basari ku dynamic olw'ebikonde ng'olwo afuuse mukubi wa bikonde ate ng'era mutendesi wa bikonde si omuntu gw'ojja okubuuza nti abadde businessman toba alina diruzi yakoze ne zitatambula bulungi sabadde musajja wa ddembe mando mu mulimu gw'akeera bukezi ku makya n'atraining abaana ku gym so ekimusiza mu ngeri efaanana bwetyo mutuufu kyatubobya omutwe bw'otunuulira abavubuka abali wano Zebra Senyange yabadde abakumaakuma n'ababuulira bannaye mukakane bonna bonna bano balwanyi gano magye ga kutaka getoogerako naye olwaleero babeera nga omukama waabwe bamuggyeewo mu ngeri y'obulyaz'amaanyi nkubuulira tetuli seefu pulaani yange y'okwegwanyiza obwa MP bwa Nansana Musipaliti yansuubiza obuwagizi era Zebra akituukiriza mu mwaka gwa 2012 yasalawo okutandika okusanya ebikonde by'ensimbi wabula yabimala mu kaseera katono n'abiwumula mu mwaka gwa 2014 tetufiiriddwa nnyo omusajja ow'amaanyi Zebra nga sinaba kuyingira bikonde nasobola kulaba Zebra nga kawala nga tatuleninga ne twegula n'ebikonde omuzannyo gw'ebikonde mbeera abadde afiitingawo era nga akunsipayalinga mu buzibu bwonna bw'oyinza okuba nga bw'olimu kugamba ng'ali enkaleje wafiridde ng'abadde ateekateeka kuddamu kuzannya bikonde ng'olwana lw'abadde atunuulidde ennyo kwe kuddiŋŋana ne baana bana ababokisa ba Uganda bantya gw'olaba ng'onza azanyazanya zisizanyazanya nzikisolosolo guno mukono ogulaba guno nze siri muntu nze nimu ekyuma nina jjajja wange bamuyita kyuma ambeera nange nze siri muntu ba omuntu nyinza okuba omuntu yatenamantizi sitayire eyo gye nkuba eyo iyo genda kufa omu nja kuba omuntu lumu afe ndinagambye ekintu ngenda kuwandika ebbaluwa era kigambye nti agala aliko nfufu galagira kubukedde ngenda kuwandika ebbaluwa egende mu kitongole kya UPBC bagitwale mu ngenda gibayitamu gibalage mu press conference njagala ndeke bunayuganda obwo bunepangirako bona mbukubi lumu bonna lunaku lumu era ono abadde alina enteekateeka ezigenda mu ggwanga lya Russia okuddamu okusitula ekitone kye bannabyamisanyu ab'enjawulo bamukumyeko eri sevanyuma ku kitebe ky'akakiiko akaddukanya ebina by'emisanyu byonna mu ggwanga akainsese lugogo ona buba kutukola nga bwe butyo satu mani komanda gwasinga mani nambeemu mwanja alesa omukyala Mase Mukankuse nga naye atendeka bikonde wamu n'abaana gumwana gwe yo Mase yandibadde abikuja omwagwa omugenzi omukama gulamuzikisa nyemweri eko erinnyo.